wange nga bajja badduka ng'omukyala ng'amba ati duka ogamba abavubuka oba balina ebina ebisima babiyitaki ensuuluulu nga ng'amba ati oba waliwo abavubuka abalina ensuuluulu tubadde tusaba otuyambe okole ekyo bayite bagende basime abantu ettaka libabuutikidde ne mubuuza wanaŋŋamba sayidi yeri nga ku kisaawe owulira era omukyala adduse nga agamba mudduke muyite poliisi omukyala adduse mpaka ku poliisi n'ayita abasirikale wayiseewo eddakiika nga asatu ne wajjayo abasirikale babiri ku piki ne wayitayo eddakiika nga kumi ne wajjayo omusirikale omu ku piki ekintu kyaguddewo ku ssaawa emu eyo n'ekitundu ey'okumakya okulaba emmotoka y'abasirikale nga patro eyamba abantu ez'essaawa ssatu n'ekitundu ate patro bw'etuuse etuuse wali n'erengera bulengeza ekiri eri n'esooka ekyuka n'eddayo kati ate ne badda ku ssaawa nnya n'ekitundu okiwulira nga ne bajja n'ekyo ekimotoka ky'amazzi ne bajja ne baleeta ne kakono eyo eri mu kusima eno wansi ffe tubalabye ku ssaawa nnya n'ekitundu ng'obuzibu bwaguddewo ku ssaawa emu n'ekitundu olinako b'olabye abaziikuddwayo gwe ng'obalabyeko n'amaaso nze ndabyeko omukyala ow'olubuto ng'ettaka lyabadde limutuuse muno bamugyeyo ne bamutwala emulamu ne ndabako omuvubuka abadde ne mukyala we nga bakola omuvubuka ebintu ne bimukuba bwe biti yeena ng'ayiika musaayi naye omukyala n'amulema okumugyayo ye naye ne bamusikayo ne bamutwala emulago nga mulamu omuvubuka bamuyita kuuza naye bamutute mulamu eyiye ettaka lino eryabumbulukusa abantu babadde basengawo busenzi oba olwedde kasasiro bagenda omuleeta nga bowebali kasasiro alina ekifo kye waalina okukoma era ku mabbali ga kasasiro kuliko omwala justi kasasiro yawaguza buwaguza n'ava gy'alina okukoma n'ayiika mu batuuze naye nga kasasiro yagenda okujja ng'abatuuze weebali era ffe nga kwetuli kuno bubaka ki bweoyagala osindikira KCCA kubanga yevunanyizibwa kasasiro anti olaba obuzibu bwa KCCA buli buzibu obugwe newaffe gyetubeera beekwasa muwadda era nze lunaku lumu nayogerako ku mawulire nga mpolereza muwadda ne mbagamba KCCA mulina okutwala obuvunaanyizibwa bwammwe kuba kino ekifo kya KCCA lwaki buli buzibu olubiseera ebyo olutindo ekuba eritwala emotoka waggulu ekuba lyali lyayabika nga weetaaga ebigoma muwadde oyo omusajja gw'olaba yagezaako n'aleeta ebigoma nga mukaaga ne babiteekawo ne birema okumala naye bo nga bwe bajja bagamba muwadde atayambye bantu be muwadde atayambye bantu ba kitundu kino nze ne mbagamba KCCA ejje ekola ekyetwala obuvunaanyizibwa bwayo lwaki beekwasa muwadda muwadda memba wa paliyamenti muwadde akolera KCCA lwaki buli kyekivaayo beekwasa muwadda ebadde wano etali nnungi erina akatono bino omukyala bakuyita ani maama nguza ku ddoboozi Katusiime Christine oba mu Lusanja obeera wano wenyini mbeerawo abasembayo kale wekisibidde wekisibidde bino ebintu bibadde bitya wabala nange simeyo bwe bitandise mbadde nkenda ogenda okukola ne nvaawo kati bwe ntuuse neiba wange nankubira nti n'ekirombe kissa abantu yanguwa nza speed doza kyatandise nga nvuddewo awo mukutandika wayo saategedde naye ate kyemanyi abantu abali wano abantu bameka bamanyi abali wano bolowooza enyumba gyemanyi wano yabadde yamukyalani kale tumanyi mama innocent ora bawu mbadde simumanyi abadde mukwano gwange mama innocent ofekaalo naye ate abali awo bentanategeera bangi kubanga bali awo bangambye gundi ne gundi bali awo nesibamanyi bonna babaziise kiri awo kibaziise enente zibadde zani zino ente zo simanyi oba yakasimaoli oba yona omukadde kubanga bagambye kimuziise n'abazikube bonna abadde n'ente simanyi kati simanyi oba yaani oba yoli kasimo banange awo sijja kulima simanyi nyiniwaayo batuyambe tuli bubi
kuri bubingembera namwe mugiraba kati ngaba mu bafunye obuvune bari ya wekisibide wenyine kati wasawe no waro babari mu dwaliro babara batutaswa nga sawe no tatina wetubukira ngatutase okay banga kati sawe no hagamanga muvewo mu tsaina ya dene 10 taina wadukira ntosobora kwate ibintu obisure wa toina ya dene 10 wadukira embera ya kuyiya kweyiya kibinyo tuyanza nyo nyo so ebigena maso byebyo nabagamende bose dunji naye nade nyo kujjo kula bembera omchara atubuli dembo zinti ama imama jinyo gafu bagazi kidemo abazukuru abakadde abantu banji bade babera wano so tugena kwembera ko maso bali tule bembera bwe bade naye nga government yetaga ku kristu esaba zino gwedanga kumize taga sokutereza embera eri wano atugame chikulu kusoko veri wagulu eri je mulengera je kivudde Eri. Nchukuru kutampa keno wansi. Elati kwa kumbaiza nga chiziki demu abantu. Chivinyo. Ente, mulichimu chifunde. Kwa gamebilo nemelwa. Mzibu ya kumyomula. Tosona jitaputa. Chiba kedebu kezi kumachaba isa kuminemu. Sawa biri. Sawa biri za kumachaba. Biri kwanga wakana bude sawa. Iye. Nenda kwa iye chukuru. Ndozo lengira. Kuna kutumide. Tumide kumanyu mbaga abantu. Agazi kidwa. Abantu betumide kwa. Mwagutu ya mbubu. Checho. Kari katu yongile maso tulayivikina maso.